Ah, bannange nzize era nze Saudi Saudi abamanyi mummanyi naye bannange kino ndeese nga kyakuteesaako eri bakadaama ne bannakadaama mwenna. Bannange njagala oba munanfuna bubi simanyi, kuba nze ekyantuukako buli omu abadde nga akiraba. Oba munanfuna bubi simanyi, naye kino nteesa buteesa bannakadaama. Mulaba mutya nga babasajja kuba batulemerako, abawalabu batulemerako. Mulaba mutya nga omuwalabu aba akusabye muweeko muweeko, kuba olwo ekitagwawo simanyi ekigwawo. Ba abaganda engeri gyendi eno nabyerabira nadda olwedde kyekigenda kugwawo. Naye kati nze omuwalabu nagaana okunjawula, ate nankozesa lwampaka, ate nankuba n'emimwa. Ndowooza mugiraba abasinga mulowooza oba ndi mu byakusaaga. Nankuba n'emimwa ate namala nankozesa ku lwampaka. Naye kati olwo senga nali muwadde era yaligiriddemu buli n'atambula n'agenda, tomanyi ayinza n'okwongeza omusaala. Nze bannaye kino nkirezi, temunfuna bubi bannaye bannakadaama. Alaba ka vidiyo kano kasharinge ali e Uganda, bannakadaama, bassekadaama mwenna bannaye mukasharinge. Nze just nkirese nga kirowoozo. Olaba otya omusajja womuwaako mubawe baleme bakuba mimwanga? Nze baayi mweraba.